Amulina ko obuyinza saawe eno ye mukama we eyamuwa obwa minisita kuba yayogedde ng'ani nga minisita era response ya Busoga egenda wa president era njagala obakakasa nti mu nnaku ezitawera bbiri ejja kuba etuuse obwa president ekikyamu yakikola nga minisita nti minisita w'ensi Uganda eyaliwo nga kyabazinga alayira ensi ekkiriza nti obwa Busoga we buli ng'ekulemberwa taata wa Yoweri Kaguta Museveni evuddemu minisita avoola ekyo mukama we ky'alowooza nti kiki nze singa abadde minisita wange mu bwa kyabazinga nga yazze n'avoola Obuganda oba n'avoola Ebunyoro nandibadde namugobyedda nga tuzze wano okwekalakaasa okulaga obutabuli bumativu bwaffe ng'abasoga olw'oyo namuganza passes olw'okwolesa empisa ezeewaabwe ewaka olw'obutatya bantu bakulu okutyoboola ekitiibwa ky'abazinga Inside there.